Amanya gangenze Nalwanga lieti. Nali nafuna ekirwadde nga samanya gye kyava kubanga nali ku ssomero gye nsomera nemmebwako envuli nga simanyi kizitutte nembeerawo nga neeraliikirira nga simanyi lwaki nembeerawo mukweraliikirira kubanga byali biseera bya kusoma nga tesisobola funa budde bugenda mu kyalo kusaba enviiri zange nga zikiukako nga zeemu epaati nga simanyi nembeerawo munaku bwe nabeerawo munaku nembeerawo olidde we yatuuka ne nkomawo mu kyalo ne ŋŋenda ku kyaki yaffe gye bayita Mwera Miracle Center nga ŋŋenda ku kyaki naye ng'ate nembeerawo nga nsaba nzeka nga nsaba mutima ne ŋŋamba gendako ew' omusumba ne nnyonnyola omusumba wange ne mugamba musumba enviiri zange zamwebwako samanya nambuuza wayita bbanga ki ne mugamba wayise omwezi mulamba n'ekitundu musumba wange n'anteekako emikono n'ansabira ng'enviiri paati emu teriiko wano weewati nga teziriiko ne wano kati musumba we yanteekako omukono n'ansabira nembeerawo n'ansabira ne wayitawo wiiki ng'emu enviiri zange nagenda olaba nga zikomawo ne zikomawo enviiri zange zonna ne neebaza mukama olw'ekyo kubanga enviiri zange zaakomawo kati enviiri zange zonna kweziri ne neebaza olw'omusumba wange Pastor Davis Dola ne neebaza n'olw'abammemba baganda bange bonna n'olw'ekyaki yaffe Mwera Miracle Center kwe nawonera era buli mulwadde mukoowoola gye mu Mwera Miracle Center asabibwa ateekekeeko emikono ajja kusumulula kubanga mukama yatugamba bwetunaasukanga amasekati gaffe anaabeerangamu naffe ne neebaza mukama olwa musumba wange n'ekyaki Mwera Miracle Center.